era tuyinza kuddaawo n'obaddalira muntu olwokuba gweoyinabo kolaki kubanga ate naye era yabasaba ko ng'ayagala obululu ye nga yabasaba obululu naye yasaba ye yasooka kuba yajja n'asaba obululu bw'aba ye yalina amaanyi lwaki tyajja lumu n'atasaba bululu lwaki yakuba kampeyi teri atasaba buli omu asaba mu ngeri yanjawulo naye yennyini yasaba dda okiwulira kati oba bano basabye ssente naye yasaba obululu kigeza naye yakolaki yasaba dda era ekyo atereezeemu tekyabadde kirungi kubanga alinga eyakudda dde.